Mbalamusizzaako abakyala n'abaami. Nga bulijjo erinnya lyange nze Senga Karo Mukisa. Olwaleero nzize okusomesa ku mulongo gwe tuyita kinene nnyumba. Omulongo ono w'amaanyi era nga mpewo nnungi nnyo. Jjajjaffe ono kinene nnyumba alina amannya mangi. Alina amannya mangi. Agamu ku go ge gano. Alina erinnya erya Ssebintu, abalala ne bamuyita Kayiikuuzi, abalala ne bamuyita Naddibanga, wamu ne bannaffe abalala ne bamuyita omulongo ow'enkanamu oba omulongo w'obugagga. Oyo nno gwe tuliko ye kinene nnyumba, omulongo kinene nnyumba, ago ge mannya ge. Era omulongo ono bw'aba atuusiddwa okumutereeza oba okumukola, awangibwa buwangibwa mu miti egy'enjawulo gye sisobola kubamenyera wano kubanga gibeera mingi. Obubonero bwe, gwe wenna ng'ofuna obubonero buno wammanga bwe ngenda okukoonako, manya bumanya nti oliko omulongo kinene nnyumba era nga weetaaga okumutereeza. Wabula singa oba tomutereezezza, aleetawo obulabe obw'amaanyi era nga bwe bumu ku bubonero bwe ŋŋenda okubannyonnyola. Omulongo ono aleetera omuntu okugugumuka. Omuntu ng'abadde yeebase n'agugumuka omulundi gumu. Omulongo oyo kinene nnyumba aleeta okugugumuka. Omulongo ono kinene nnyumba y'omu aloosa abasezi era naye aloosa abasezi. Omulongo ono atta amaka, oba oliawo ng'otebenkedde bulungi mu makaago, kwegamba ne mutabuka oluusi awatali nsonga, aleeta obusungu obw'amaanyi. Ate bwe kikwatagana ne ku bakyala, ddala ng'abadde alina omukyala gwe yasiima, gwe wenna omwana ow'obuwala nga wasiimibwa empewo eya kinene nnyumba, kino kiwulirize bulungi, azibikira wansi n'otuuka okwegatta n'omwami ng'ekkubo talirabako. Omulongo ono kinene nnyumba era aleetera okumeketa amannyo, si ku muntu omukulu, si mu baana abato, aleetera omuntu okumeketa amannyo. Ate era y'omu nga temumutereezezza, aleetera okubeera ng'abaana basiriwala bye basoma nga tebabitegeera. Gwe ng'abaana bo bye basoma tebabitegeera, asiriwaza. Omulongo ono y'omu aleetera okufuka ku buliri ate nno ng'oli muntu mukulu. Gwe omwami oba omukyala ng'oliko empewo eno eya kinene nnyumba, oba ng'olina omuntu wo ng'alina ekizibu kino okufuka ku buliri, manya nti omulongo ono ya mubanja. Era nga ne kino kikulu nnyo, omulongo ono abuza otulo n'obeera nga otulo tukubula munnange gwe banno gye beebakira. Gw'oba otunula paka ku makya sinakindi n'okwebaka obudde nga buyise. Kaakati nno kumwe abalina amaka gammwe oba abali awantu wonna ng'omulongo ono akubanja, asombola kkapa n'ebiwuugulu nga tebiva waka,
Gwenge wakawo tewagwa wokapa wamune biwuguru. Omulongo ono yomu alete ekintu ekikunyigira wansi nga webase. Kyentegeeza abantu abamu osobola okubeera ayo nga webase. N'ojjofuna ekintu ne kikubuutikira ne kikunyigira wansi ng'oli mu tulo. Olwo nno ng'oyagala okugamba akuliraanye oba gw'osuze naye akukooneko naye nga tasobola. Ekyo kiva ku mulongo ono kinene ennyumba. Kaakati nno omulongo ono aleetera abafumbo oba gwe omuntu amulina okubeera nga toyagala kwegatta mu kaboozi ak'ekikulu. Gwe wenna ng'olina obubonero obwo bwe njogeddeko, sala amagezi olabike ng'otereeza jjajjaawo oyo. Kubanga mpewo nnungi nnyo singa obeera nga ogitereezezza. Mwebale kwagala Senga Karumukisa. Temwerabira okusubscribinga.